Amategula tuzimbye nnyo, emmotoka kawunde mpya, Kiwuwa gye yatusiza, kanfube ngule kawunde mpya. Eyo kawunde mpya tugifuna ne tuggwamu, abagalwa tusuula eri, eyagituwa ne yeewuunya. Amategula tuzimbye nnyo, naye okuwummula mpaawo, ebikuyayanya beggaliramu ne bayuuya. Ekiwummulo ye Katonda, awummuza abamwetaaga, yawangula ebyo bye nnoonya, nze bwe namufuna nazuula nnyo. Andifunye ekizinga, kizimbeko eriyumba. Ekiwummulo ye Katonda.